ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا إن الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wkaalatninaamatendo gonna amarungi era amajuvu goyo mulezi waffe allah azawajalla tumutendereza nago netumusuta awatali kusukka komo omubaka muhaman wmyaugirza butya bwetusuta era butya bwetutendereza alah aawajala nolwekyo tweyambisa ebyo ebyatusomesebwa okubeera nga tutendereza allahu azawajalla era nokumusuuta tumuwanjagira allah azawajalla akirize ebigambo byaffe byetuyisa ku nimi zaffe nga tumutendereza era nga tumusuta tumuwanjagira atusime akirize kawefube waffe yenna gwetukola mukusoma nokuteeka munkola ebyo byetusomye ebikwatagana nediini ye tumwanjagira atukume nga tuli mwabo abamwawula olwawula olwanama ddala olutalimulujulungu ate era tumwanjagira atukumire mwabo abagobeera omubaka we muhammadin salal wasalama tusobola okubeera mwabo bayagala era basonyiwa ebibi byabwe anti yakitugamba dda nti ul inkuntum tuhibuna allah fatabiuni bwati lah azawaj bwatugamba eri musurati ali imrani nga yali agamba omubaka muhammadin salh lh wasalama nti bagambe abo abaddu bange bagambe ul inkuntum tuhibuna llah bagambe nti bwemuba mwagala allahu azawajalla nga bwemuclaiming nga bwemugamba nti mwagala alahazawajaa bwemubanga dalamukakasa nti mwagala allahu azawajalla fattabiuni mungoberere tosobola kugamba nti oyagala allah azawajalla ate nbanga togoberera mubaka muhamadin awnaetulababangiabalainbantiaala lahzawajala bagala mubaka muhamadin awaa ate mukiseera kyekimu nga bamujemera ebira bye biyawa amateka galagira ngabagaawukana ko tebako makukugaawukana ko kokka wabula ate bongera mu nebyabwe yadan billah nuru allah azza wa jalla gamba mbaka ntibagambe bembanga dalala mwagala allah azza wa jalla ngaba mukleiminga fattabi'uni mungoberere mungoberero mbako no muhammadin sallallahu alaihi wasallama echo bwe munachi kola muja kuba mumaze okuwangula kuwangula kwanabaki yuhbibukum lah alah aawajall aja kubaagala wayafir lakum dunubakum sekyo kyoka abasonyiwe nebibi byamwekanaaawajaekmabo abamwagala era abagala omubaka muhamadin sala lahal wasallama ate era atuwangalize kumbeera eyo okutusiza dala lwetulimuiiara kubigambo ebyo twongerezaako okuwanjagira allah azawajalla abere nga sookusaasira nemirembe kumubaka ono muhammadin salwaaam omubaka ono muhammadin aal wasalama tutekwa buteekwa okubeera nga tumusaalira tutekwa butekwa okubera nga tumusalira kiragiro ekyava eri allahu aza wajalla inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nnabi ya ayuh alladhina amanu owulira waawo yaayuhlaina amanu abayemu abakkiriza asose nokukulaga nti nno ye allahu aza wajalla jalla asoku sasira kumbako no muhammadin alaihi wasallam bamalayika be basabira omubakono muhammadin awasalama nolwekyo mwabakkiriza akowode bakkiriza ya ayuha llaina amanu abaye mwabakkiriza salu alaihi wasalimu taslima mumusalire olusalira amakulu muwanjegire allahu aza wajalla aberenga amusako okusasirakwe abere ngaamusaako okusasira kwe ebyo byonna ebyo muddu wa allah allahu azawajalla okutulagira okubeera nti nno tusaalira omubaka ono muhammadin aaali wasalama obulungi bwonna budda je tuli kuba allahu azawajalla omubaka ono muhammadin awasalama gwe yelondera namwagala namufuula haliriwe namufuula khaliriwe subaana ye yamuwa yamalako kati n'alifuula kkubo eri abakkiriza okuba nti nno bafuna obulungi okuva mu kusaalira omubaka ono muhammadin alwasalma mubaakavuddajja naatugamba nti man salla alaya waida oyo yenna nsaalira olusaalira lumu alihi bhar allahu azawajalla amukubisizamu kkumi amakulu amusaako obulungi amusako okusaasira kwe ten times mo subhaana allah nolwekimuddu wa allah omulungi omukiriza togayaala kubeera nga osaalira nabbi buli erinnya lye lwe lyogerwako notamusalira musango e musango enyindo yo ejjakulwarakookolo hadisi tugimanyi bulungi gibuliru ajja amugamba ebintu bisatu omuntu asangawo bakadde ne bava mu nsi nga tebamusonyiye tebamuyingizza jjana omuntu asiŋgaaniwa omwezi gwa ramadan naye neguggwako nga tasonyiyeddwa n'omuntu awulira erinnya lyo nga lyogerwako n'atakusaalira ennyindo ye rwalkokolo

kati ate tulina ensaalira yetumusaalira nga tuli mu sswala esswala yo tesobola kutuuka okugjako nga omusaalidde salatu ibrahimiya eri mu tasahudu nga tugimaze kati okumusaalira okumusaalira nabbi salallah ali wasallama mu tashahudu mpagi esswala tekkirizibwa okugjako ngaomusaalidde nolwekyo ba allah bulungi abakkiriza omubaka ono muhammadin sallaalii wasalama allahu azza wajalla yamusitula amadaala nolwekyo gwe omuddu buli lwomusaalira obulungi bwonna budda gyoli tusaba allahu azza wajalla atuteeke mu abo tubanjagira allahu azza wajalla omubaka oyo muhammadin sallaalii wasalama amuseko okusaasira kwe amuseko buli kirungi kyonna ekiva gyali ate ebirungi ebyo byonna bibeere nga bibunira ddala abantu benyumba ye bonna nebasahaba be bonna okutwalira abamu nabo bonna abamugoberera okutusiza ddala ku lunaku lwensonga bado baallah bulungi abakkiriza omubaka oyo muhammadin saawaalama yatuira ndiniuiaira niinnbuisam omubaka oyo muhamadin awasalama geyajja nayo ياجععنينا إمبارجي كويسين بروى ياجععنينا إمبارجي كويسين بروى يا توعام بنبى صلى الله عليه وسلم المهدي سيا عبد بن عمر رضي الله عنهما إنتي بنية الإسلام على خمسين أرسلهم بنو بعزين بروى كمبارج تانو أرسلهم بنو بعزين بروى وابعازين بروى كمبارج تانو شهادة الله إلها inallahe okuwa obujulizi noyatula nti teriiyo kisinzibwa mubutuufu okujjako allahu aza wajalla wa anna muhammadan rasulu llah era nokakasa nti mazima ddala muhammadi salla llahu alaihi wasallama mubakawe eyo empaja esooka empaja eyookubiri wa ikaama sola okuyimirizawo essola empaj eyookusatu waitai zzaka okutola zaka walhajji yempaja eyokuna wa saumi ramadana nokusiiba omwezigwa ramadani yempaja eyokutana kakati empaja eyokubiri endowozi ogiraba obukulu bwayo yeddiridde shahada oluvanyuma lwa shahada ekiddako ki ekiddako kuyimirizaawo sala kuyimirizaawo sala vaolaba nti yakugamba omubaka muhammadin sallaali wasallam inna awalama yuhasabu nnasu bihi yauma aliyama min amalihim asola subhana allah nti omulimu mumirimu gyomuddu egigenda okusooka okutunulwamu kulunaku lwensonga sola manange ahadiisi zino tuziggumiza enkya neggulo lwaki kukulaga bukulu bwa sola era otegeere lwaki tugaziwa nnyo otegeere lwaki tugaziwa nnyo tutegeere ebintu bino lwaki anti omubaka yagamba swallukamara aitumuuni usalli ekyo kiragiro musaale nga bwe mulabya ensaala nabagamba umisomo gyaffe egyakulembera nti omubaka muhammadin sawasalma yali tamanyi swala allahu aza wajalla namulagira okusaala naamutumira jibuliiru amuyigirize butya bwayina okusaala amuyigirize butya bwalina okusaala nolwekyo esswala tuleme kugizanyisa tuleme kugibogjerera tugiteekeko nnyo ebirowoozo ensonga zino zonna zetutunuulira tuzitunuulira lwa nsonga yaki lwansonga yakuyiga ddiini eno lwa nsonga yakuyiga sswala eno tugitegeere bulungi nnyo nga nabbi swasalama bwe yagisomesa kuba basahaba batwala obuvunaanyizibwa ne baba nga esswale eno bagimuyigako olinaava eri najja ngaekimuleese kuyiga kutunuulira nabbi saawasalama butya bwasaala kaŋŋende neetegerereza eddala omubaka ono bwasaala n'ajja n'atulawo n'amutunuulira ng'ekigendererwa kuyiga era ne batutuusaako n'olwekyo tufeeyo nnyo abantu bangi eswala eno tugizanyiramu tugitekamu amalala tugitekamu amalala iazan bilah mulukyobaddu baallah tufeyo nnyo okuyiga n'okutegeera esswala eno mubukakafu bwokugitegeera tugisaale nga tumanyi nti gwe mulimu gwokka ogugenda okusooka okutunulwamu oluvanyuma lwokuba nti shaada yoweri kuba shahada eno bwebateriiwo subhanallah bwebanga shahada ah, ah. Tewali Tewali ah, ah. Bwe a tewaliwo kubonabona tewaliwo kubonabona jalla werabidde allahu aza wajalla bwayogeraeri musurati lkahafi ngaayogera kubantu abafafaaganiddwa emirimu jawe agamba de olaika ladina kafaru ayati rabbihim wa likaaihi fahabitat amaaluhum eh? ulaika alladzina kafaru beayati rabbihim abonno be bakafualira amateeka ebiragiro obubonero bwomulezi wabwe wa liqa'ihi wakulunyawo bakafalira nga bawakanya okumusinkana ntekuli iyo fahabitat amaluhum emirimu gyabwe gyonna nagisazaamu fala nuiimu lahum yuma aliyamati wazna togenda kubeerawo kyakupima kati ateinzaanyaki wemirimu gyonna gisaziddwamu kati waaba agenda kupimaki tewali nolwekyoyo atalina byakupima agenda kuyitawo bwitereeve agende mumuliro eyaahan bilah nolwekygwe omukkiriza nyweza shaada en yesolakidiana yensonga lwaki olaba tukidiana enkya neggulo okunyweeza shahada yo otuke mumaaso ga allahu aza wajalla ngaoyina shahada osobole okubanga ojja kufuna kyansirokuba nti ensonga zozitunulwamu awaluma ohasabu bihi labdu yauma al kiyama omulimu gugenda okusooka okutunulwamu nga shahada enoweri nlwekyo salaeno girongose muddu wa allah osobole okutuka mumaaso ga allah

muhammad ibn umar ibn salim bazmul hafidhahullah agamba shekh albani rahimahullah nti wakana ahyanan jukira bulungi wa allah jukira bulungi nti tuli mukutunulira okutunula kebola istiqbalul lkaba gwe mutwe gwensonga jetutunulira right ngabwe nabagamba na ye tetulina kitupapya lwaki seka ebintu byeyasengeka mukitabo kye kino byonna byamugaso kuba yawandika ekitabo kino ayina oligina kinene kiriko vlum s abayizi be bakifulumya luvanyuma lwakufakwe kati ye mukitabo ekyoknene yajamu ebtao brala bbr yaamu kino kyetusoma snb najjamu nekirala ekitono

gwe omuntu owabulijja oyongere okutegeera n'okunyonyoka shekhe ebigambo bye yali agamba nolwekyo tukyali ku nsonga eyo eyokutunula mu kibula twakiraba nti okutunula mu kibula ku sswale eya faraha lzkakwakulizo okutuuka kwesswala eno so ngaate twalaba mumisomo gyaffe egikulembedde nti nabbi swsalama yasaalangaesole ezakyeyagalire ngaazisaalira kunsolo ye nga ensolo tafuddeeyo wa gyetunuddeatabuansonaeyo beizinla agamba nti wakana ahyanan nabbi salla lla ali wasallama ebiseera ebimu iha araada an yatatawaa ala nakatihi estakbala biha alkiblata akabbareea nabbi sa al wasallama bwe yabanga ayagadde okusaala essala eyakyeyagalire ala nakatihi ku nŋamiyaye yayina eŋŋamiya ye nga nkazi nga kwatambulira bwe yabanga ayagadde okusaala essala eyakyeyagalire ngaali ku ŋŋamiya ye eyo waggulu istakbal biha alkibla fakabbara agamba nti yagitunuzanga ensolo eno yagitunuzanga mu kibula naleta tabiranleeta takbiira asal haithu wajjahahu rikabihi nabbi saalwasalama bwe yabanga atunuza ensolo eyo mu kibula n'aleta takbiira thumma solla haithu wajjahahu rikaabihi oluvanyuma yatandikanga okusaala nga ensolo eno yonna gyetunuza ensingo yaayo nabbi salla llahalihi wasalama tafaayo jjukira wali akugambye ku ntandikwa nti wakaana ahyanan obwolumu emabega twalaba nsoma gwakulembera nga nabbi salla lahali wasalama yasaalanga nga tafuddeeyo oluusi ensola eno nagitunuza mukibula oluusi ensolo eno n'agitunuza mu kibula oluusi nga asaala busaazi nga tafuddeeyo kati sheeka agamba nti wakaana yarkaw wa yasjud ala rahilatihi imaan biraasihi agamba nti nabbi sal allah alei wasallama bwe yabeeranga ku nsolo eyo jjukira ensole eno eri mu kutambula wakaana yarkawu yakutamanga wayasjud era ngaavunnama ala rahilatihi imanan birasehi okukutama kwe n'okuvunnama kwe ng'ali ku nsolo eneetambula yakukolanga nga yeeyambisa mutwe gwe amakulu yawetanga ku mutwegwe bw'ati yawetanga ku mutwegwe mu kukutama ne mu kuvunnama wa yajalu ssujud afau min rukui ku sujuudi wano omutwe gwe guno yagukutamyanga nnyo okusingako ku ruku kitegeeza nti ebikolwa bino ng'ate tukimanyi nti no mpagi mu swala okukutama n'okuvunnama yabiyimirizangawo nga yeeyambisa mutwe gwe yakozesanga omutwe guno n'aguweta naaguwetamu katono olwo ng'ali ku rokoo akutamye then n'agukutamulula then naddamu n'agukutamya okusingako wali we yakomye olwo ng'ali ku sujuuda wali waawo ekyokuyiga kyamaani nakyo kyekirwa kyekyokuba nti abantu abayingira mu kooti zin kooti ezekikafiiri nebaweta ku mutwe ekyo mu siraamu tokkirizibwa ku kikola okuvunnama kweyawulidde allahu azza wajalla tetuvunnamira kitonde kyonna nozaolaba nabbi sall llaalewasalama okukutama n'okuvunnama yawetanga ku mutwe yawetanga ku mutwe ng'ali ku nsolo ye nga ku sujuuda aguweta nnyo okusingako wakomye ng'aguwese olwokuba nti abadde akutama nolukigwe omusiraamu kitwale bwe'oba obadde tokimanyi kati okitegedde tokkirizibwa kuyingira mu kkooti ya kikafiiri nomenya ku nsi ngo olwooba ovunnamidde omukafiiri oyo omulamuzi omusiraamu tokkirizibwa ekyo ku kikola ekyo omuisiramu tokkirizibwa kubeera nga okikola sheku bazmulu agamba nti yaani alinsaanu ida solla wahuwa ala daaba nti omuddu bw'abeera ngaasaala ng'ali ku nsolo ye wafie hukumiha assayaara alyowumu nga ennamula eyo gye tweyambisa ku mmotoka zaffe ez'omulembe guno fa innahu yuma'u ima'u wahuwa yasuuqo e omuddu ono gwali mu motoka weesanze nti nno oyina okubeera nga osaalira mu motoka essalayo eyakyeyagalire naawe okozesa ebikolwa byebimu nga nnabbi sawasalama byeyakozesanga ng' ali ku nsolo ye ng'asaala essala eyakyeyagalire amakulu ngaokutamako katono nga weeyambisa omutwegwo guno n'okutamamu katono olwo ng'oli ku rokowo then n'okutamulukuka nogamba nti samia llahu liman hamida then noddamu n'okozesa omutwe n'ogukutamya kiwanvu mukko okusinga olukulembedde olwo noobanga oyingidde ku sujuudi awo mukiseera awo woobeera ovugire emmotoka nayejjukira emabi gatwalaba nga sheekhe atulabula nagamba nti tomala gakitwala bwa otyo ntiolwokuba nti nabbi salla llah alhi wasallama yatambuliranga ku nsolo ye ngaene etambulanga eno bwasaala nti nawe bwotyo bwajja okubeera mu motoka lwaki emotoka eno yetaaga attension yaamaanyi erina enjawulo erina enjawulo ku nsolo ensolo eno ebera erabageraga ensolo eno ebeera eraba gyeraga ate emotoka eno iekyatugamba nti emotoka eno mukubo omwebera etambulira tebeeramu yokka atejjukira emotoka teyina maaso gwe maaso gaayo oyina okubeera nga wegendereza so siku kosinga accident nekiviirako nbantu okufa nti gobadde osaara tiyalateka sunna munkola omayi eriy abantu abamu abasukka ekomo songate nabi sawalm yaugamba ntinno halaka almutanatiuna halaka lmutanattiuna halaka l mutanattiuna bazikiridde abo abasukka ekomo ne bayitiriza mu ddiini abantu bagenda ne balinnya imaani ne basukka weyandi badde akoma ekyokulabirako muyinza ubeermu swala eyajama nga muli mu kanyigo masigidi ejjudde ekubyeko amakulu mwenyize mena naye omuddu n'asalawo y' okutuula entuula eno ey'okutuulira ekikugunyukyo ekya kkono n'yisaamu eriokugula amakulu entuula gye tutuula mu tashawudu esembayo kati ye nayagala atule entuula eyo ntiyanti ateeka sunna mu nkola subhanaallah naye n'anyigiriza bano banne bombi aba muli erudda n'erudda kuba entuula eyo etwala ekifo kigazimuko okusinga entuula eno eya wakati kati ye tesobola kukirowooza nti olwokuba tuli mu kanyigo entuulo eno kanjireke sigireserwake ginyooma era sigireserwake giwakanya wabula butakaluubiriza bano bannange bendi nabo olwokuba tuli mu kanyigo ye n'asaawo na yeenyiga nti ate eka ssunna mu nkola ne bwe mugambako nti e nnabbisaawasa mu bwati bwe yatuyigiriza okusaala ubhn nabbi sala laalwasalama bwat we yatuyigiriza okusaala abantu abaali abakanyugongati balinabwe bakutamira yabagamba atya gwekyo tusobola kukirowooza iazan billah nolwekyo twewale okuyitiriza nokusukka ekomo eddiini eno tuina beabmaauakati nolwekyo shehe yatulabula natugamba nti gweali mukuvuga emmotoka wegendereze don't ause accident beera mwegendereza bubosa okuteeka kuteka sunne no munkola wegendereze obenga toyina bulabe bwonna bugenda kuviramu la varal wala dhiran hadisi ya teri kwerumya wadde okulumya omulala nabbi sallallahu alaihi wasallam wati wayagamba nulicho baddu ba Allah runja bakiriza ensonge iyo tuberenga tujetegereza agamba sheikh sheikh albani ya gambono rahimahullah nti wakana idha arada an yusalli alfaria ono nabbi sallallahu wa eno kana kunnabi ku nabbi a wasalama gwe twogerako okufa emabega yonna wakana iha arada an yusalli alfariza nabbi alaihi wasallama bwe yayagalanga okusaala ya eyaffarada nazala fastakbala alkibla yakkanga wansi n'atunula mu qibula الصلاة ايه سبحان <سؤال> الله أقام الشيخ مسموم حفظه الله إستدل العلماء بهذا الحديث على أن الفرمة لا تجوز صلاته على دابة abamanyi bwe tuyigako eddiini eno beeyambisa obujulizi obwo beeyambisa ensonga eyo okkukakasiza ddala nti esswale ena eya farava tekkirizibwa kusaalibwa nga oli ku nsolo tekkirizibwa kubeera nga esaalibwa nga oli ku nsolo era nabwe kityo tokkirizibwa kugisaala ngaoli mumotoka wa annahu labudda an yanzira l insan min ala dabbatihi wa yastakbilu lkibla agamba nti mu buli ngeri yonna omuntu olina okuva ku nsolo yo oyina okukka nobanga oyimirira ngaotunudde mu kibula lwaki lianna rasula salhalwasalama kana yafalu dhalika olwensonga nti ombakono muhammadin sa l wasalama bwatyo bwe yakolanga bwe yakolanga wa ala hadha fa fainna jamii lsalawati allati sollaha rasulu salwasalama ala dabati laisat bifardin agamba nti nokusinzira ku nsonga eyo esala zonna nabbi sall llau aliwasallama zeyasaaliranga ku nsolo zaali nga esswala ezaakyeyagalire tezaali nga sswala za farara ez esswala zeyasaalanga ngazisaalira ku nsolo noolwekyo gwe omuddu olagirwa kuva mu motoka yo odde wali wabbali osaale esswala eya farara jjukira bulungi nti okutunulamu kibula ku sswale eya farara akoka kwakkulizo sharut min shuruuti sihati sola kakwakulizo mu bukwakulizo obutuuse essola ate jjukira okuyimirira mpagi maa al kudra mpagi al qiyamu fisola rukun maa al kudura eri oyo yenna ayina obusobozi obuyimirira okuyimirira ebeera mpagi nolwekyo bwegmnya nga tewaliwo nsonga ekkirizibwa shariu mu mateeka uthuru shareu ensonga nga ekirizibwa mu mateka geddiini beba togiyina eswalayo efa ba togiyina eswalayo efa kakati ku nsonga eyo eyokusalira mumotoka ojja kubuza ekibuuzo nti kakati nze ndi mubaasi ŋenda mbalala oba ŋenda ruwa ebaas eno njiyingidde ku saawa kumi ezekiro fajiri tennaba kuyingira ate baas eno tejja kuyimirira okugyako nga wayisi esaawa ssatu balina ebifo ebyenjawulo bye bagenda bayimiriramu kati ate otugambye nti ndinakukka nnyimirire ntunule mu kibula owa baasa ono sigirinaako control kati nkole ntya ndi ku nnyonyi ennyonyi njiri nye esaawa nnyo ezokumatya dzuhuli tenaba ate nja kutuuka gyendaga ku magaribi ennyonyi weja okulandingira kati eswalazi nebbiri dzuhuli ne asiri nzikola ntya ogambye tinna kubanga nyimirddintnulmu kebulanyynwenala ij mnyakebula yekr kuba ennyonyi eryemu yokanza gyenaalalye alatukumire abasawudi abakuumire ku tawhidi ne sunna abaggirewo amazingala gonna agayinza okwonoona n'okutabangula ensi eyo ennyonyi ya saudi arabia yennyonyi yoka gyena alabye etba yenyonyi yokka gyenna alabye erimu muswalla erimu ekifo kye badisyigninga nga kifo kyakusaaliramu nga ekulagana e dyirecsion ya kaba gyeri amakulu e kibula sklini eriwali aantibula eri wan subhan la kati bwobeera mu nyonyi eyo esola zo ojja zisaala bulungi nnyo ojja kuva muntebe yobulungi ugende oyimirire mukifo wali otunule mu kibula osaale eraka z bbiri eza dzuhuli osike ne aswiri nayo ogireete oba boba nga wasazewo okugisindika osaale mukiseera kya asuri naye nga oyimiridde bulungi alaab kati munnange musiramu ggwe tukwanukula nga tukugamba nti bwobeera mu mbeera eyo oli mu baasi oli munnyonyi zino eza bulijjo kikyolina okukola bweoba ogenda okulinnya ekidduka ekyo baasi oba traini oba ennyonyi genda nga weetesetese ng'olina ewuzu yo bethinile kati ewuzu yoena olwokuba ogiyina ekiseera ekyeswala olutuuka bapa nmanya ti ati kiseera kyaswala kituuse ngaogerageranya eswala eno okusinzira kunsi gyebaolimu mukiseera ekyo eswala eno gisaale nga otudde mukifo kyaw weyni wtdde w wenyini wotudde allah azawajalla esala eyo ajakubera nga agikkiriza wlla lambrak fkum wjazakumlh ara olwekyobddallahbulni abakkiriza ensonga gye tulabye olwaleero yensonga yokuba nti nabbi saliwasalama bwe yayagalanga okusaala esalo ezakyeyagalire ngaali ku nsolo ye yatunulanga muibula obwolumu ensolo eno yagikwatanga nagitunuza mu ibula thentaakbiraensonga endala gyetulabye nti nabbi aaliwasalama bwe yabeeranga ku nsolo yeyo yaleetanga ebikolwa bino okukutama n'okuvunnama

ebyo byetuba tuyize wabarak llah fikum wajazakumlh kaira tugenda kkomaawo ngawetuja okutandikira nga twongera okutunula kunsonga eno eyokutunula mukibulaabagamba ensonga zikyaliyo ezetaga okutunulira nokutanya nnaawja atuweobuwangazi tbere ngatweyongeraoktunuliaeonan panjagira pa allahu azza wajalla oteke mwaba awulire ebigambo ne batwalamu ebyoke byomugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange allahu azza wajalla yansobozeza okubibatuusaako ensobi ezibadde mu zange nga era mulajanira abeere nga zinsonyiwa era muwanjagira aleme okuzibafuulira ekibabuza rabbana takabal minna inaka anta samiu rahim rabbana atina fi dunia hasana wa fi lakhirati hasana waqina adhaba nar wa sal llah wasalama barika la muhammadi bn abdillahi lummi وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم